Ebibiina ebyagala okwegatta ku mukago gwa East African Society okuli East African Council ne Civil Society Organization bagamba nti omukago gulina ebirungi bingi ng'okugaziya akatale k'ebyamaguzi ng'ebirime. N'abantu ffenna nga bannayuganda engeri gye tuyinza okwenyigira mu mukago gwa East Africa, kubanga omukago guno mulungi ddala, gulimu ebifuna bingi. Kubanga omukago guno bw'oba olima ebintu byo, kitegeeza akatale olina kanene, abantu oyinza okutambula n'ogenda okola bizinensi e Rwanda oba Burundi oba Kenya oba Tanzania. Jenny Nalunga ayongerako nti abantu abamu babadde tebannaba kwenyigira mu mukago guno olw'okubanga babadde tebannaba kumanyisibwa ebirungi ebigulimu. Obuzibu obubaddewo ebibiina byaffe by'obwannakyewa ne bannayuganda abasinga omukago guno abamu baguwulirako obuwulizi, abalala baguwulira tebamanyidde ddala, bagwenyigiramu batya, bagufunamu batya. Kakati tubadde wano nga tukuba empenda okulaba ebibiina byaffe by'obwannakyewa n'abantu aba bulijjo benyigiramu batya. Kavuma Habat yakusakidde eggulire lino Crab Cadet TV.